Ofisi y'omukyala mbufumbiro bino si bigambo byange bigambo bya Nina Rose amanya ndowooza bamutemu SMX representing straight out SMX Media ne bazanyo wa SMX Media subscribers banange mwebali nnyo kusubscribinga ku SMX Media mwebali nnyo ddala ba SMX Kings and Queens abe ba subscribers ba SMX n'abatana bakubera ngo subscribinga bamika nkusabo subscribinga no ku SMX Media tojja kubera ngo missing updates na ddala okubera da mu entertainment industry wano mu ggwanga erya Uganda nakakola story actually wiki eno gye tumukubera nga tukomekereza yali etandika wenakwera story ya Nina Rose bamubatiza bamubatiza Nina Rose kwegamba waliwo byali bitatambula bulungi nnyo eno ate recording label ya Black Market eri weti ate no Nina Rose bichi ata wakabawo sagaze ne Daddy Andre mwezo saga naye Nina Rose yendoze ekintu kye kiri real touch faking asinto waliwo akuba badali no postinga ku social media alaga abantu mbu ali mu kufumba nedda Nina Rose nawali eri sagazani ng'akyali ne Daddy Andre Angela Katatumba n'ayingirawo n'agamba simanya gye omukakyala alina kubeera ng'akola ki ng'akola bukozi ssente ye tebamuyigiriza fumba tebamuyigiriza kukola kintu kirala kyonna bamusomesa akole ssente so ebyokufumba ebyo by'Angela Katatumba bikoze bitya n'ebisigadde ebyo abakyala bibakola mbuno ye tabimanyi amanyi kimu kola ssente naye Nina Rose yavaayo n'abeera nga awaayo comment ye kwekyo Angela Katatumba kye yali ayogedde ye n'agamba nedda Yesu waali omusajja amufumbira amukolera ebya Nina Rose bibeera eno ku stage ng'atukuba omuziki omuliro omugulira muli omuliro simanya manyi okuyimba ng'ayimba buno ennyonta bannange ennyonta obo bonna obuyimba naye bannange nampulirako nga nnyimba ennyimba ze ndoza nange antwalirawo mu kooti lwaki odibaga ennyimba zange naye nga Nina Rose obuyimba bwe bwoga amazima bulungi so ye agamba muni ebya Nina Rose bikoma ku stage ng'ali mu kuyimba ezo ennyimba ennyonta kalina akapya kali mu kubeera nga katambula n'ebizisigadde naye wadde waka abeera ani natukunde nkozi yani natukunda ani Nina Rose ye Rose natukunde nsubira ye natukunde wembeera siryerabidde erinnya lye natukunde yerinnya lya Nina Rose abeere oyo so tabera Nina Rose so nasobola okubeera nga afumba n'agolola engoye asiimuula n'ebisigadde byetaagisibwa okubeera nga akola owakanga omukyala abyekoya so yeetandiika ebyo omukozi wali okubeera nga amuyambako wamukuba nti oyinza bikola from morning till evening byonna n'obimalayo manyi emirimu gy'owaka omala n'akabalaza kaddugadde omala okasiimuula ate olina ofumba omala okufumba ebintu by'ofumbiddemu biddugadde obimaliza obyoza engoye z'ofumbiddemu ate nazo ziddugadde olina okuzooza akabalaza kazzeemu dda okuddugala enfuufu kwegamba bibeera bingi so akwasaganyako ebimu n'ebirala so Nina Rose tukwebaza olw'okubeera nti olina image gy'olaze ba followers b'abalala abayimbi kye bataagala kukkiriza mbu balina life endala eno gye tutamanyi bo baagala bupozinzi nga bali mu fancy life bali mu bifo bya bbeeyi balya bulungi bakuteza iPhone n'ebisigadde naye kiba kirungi ba celebrity nabo tandika opostingamu nga balagira ddala abantu mbu nabo bantu bali nomo opostingeko ng'oli mu kulima oli mu kuyera lujja nga Bebekulu yakikola yapostingako nga bali mukola house waka nga ali mu kubeera nga yera lujja kwega n'omuntu oli akufollowing afune feeling mbu oba banene abaana naddala abavubuka balemefuna malala mbu nze njagala nnyo Fikfa Maika tasobola kubeera nga ayera lujja wekanga ne Fikfa Maika musajja watu ayera olujja ng'oyagala obeere nga Fikfa Maika takyaka teyeyalira buliri wekanga musajja watu muyonji tasobola fuluma na mu buliri nga tabuyaze so tujjemu eyo life ba celebrity tanko postinga ku bintu nga bino biyigirize ba followers baffe abalala obeera yagadde story yange gye nkoze kankusaba mbyo subscribing ano ku SMX Media oleme kubeera ngo missing updates naddala okubeera ddala mu entertainment industry wano mu ggwanga erya Uganda. SMX I sign out.